Ennono. Webale kwogera ku kigambo nnono. Tudde ku nnono. Tudde ku nnono. Bazadde baffe ba Samuel Ssenkubuge baatukuliriza mu nnono. Nnono. Kyova olaba nti tusobola okubaako ebintu bye tutomera ne tubiwangula. Olw'okuba nti wakuzibwa. Yabanga nnungi, kuba kati nawulidde oba twalabyeko mawulire agawedde awo ennaku nga 3, 2 mu wiikendi awo, ag'omwana eyeetuze. Omwana Okuwa eyeyimbyemu ogwa Kabugu. Just bamumma Olw'okuba ssente. nti kigambibwa nti yasabye muzeeyi we ssente n'atazimuwa. N'atazimuwa. Kakati ekyo kyonna Kifaananyi ekyo kivudde ku kale ku kuseeseetuka kuli kye tugambye. Kakati yeyo enkola naffe gye twagala okuleeta abaana, mbu mwana yalagira ate. Omwana ayagala mami, kudda ku ssomero. Daddy. Nawulidde statement mbu yabaddemu obwa bukadde, yasabye obukadde oba Omwana 2. yasabye obukadde 2. Ne ba muzadde oba n'atakwatagana N'atasobola ndowooza Kumuwa. kuzimuwa. Ngera bw'olaba omusana bwe guli mu Omusana kutwokya. gwaka wonna. Embeera Akati kuba nti eri embeera gye tubakulizaamu nti omwana kyayagala kirina okukola ki? Okubawa. Kirina okukolebwa. Kakati omwana w'omuddugavu, nze ntera okugamba abaana b'ensomesa, tetusobola kuva ku nnono ya ekireese obuzibu, kuva ku nnono ya kukuliza abaana baffe muki? Mu nambika yaffe. Ng'abaddugavu. Ng'abaddugavu. Ffe ewaffe abaana tebalagira. Omwana aba wansi. Omwana muzadde Kati nga bwolaba amugamba. mu ddiini y'Obuyisiraamu, ne bw'olikola otya, omukazi talikulembera swala. Aha. Akati ffe tugenze ne tujja Nabeerawo abaana. omwana nga muto, akula bukuzi, muto mulenzi, akulembera abakyala. Era bo toyinza munansonyi okugeraageranya like ku kitundu kino kyemulimu ekyakawempe. You know nti Kawempe ejjudde nnyo Abasiraamu. Kituufu. But nti bo tebakkiriza nti omukazi ayinza obafuga ng'omusajja webali. Abasajja bwe bali, ekyo kituufu. Otegeera? Si Era nokuba omukazi yesobodde, bamulaba ne bwaba mwana waabwe, bamulaba kyamuliko. Bo balina enzikiriza yaabwe muli nti omusajja is the head. Yakulembera. Bo tebakyejjaamu. Naye kati ffe tugenze tukoppakopa. Ati naffe Abantu basangula ennono yaabwe mpola mpola nti omwana ayina Ati, kukuzibwa wansi wa singa muzadde. Tuddayo ku nnono, omwana n'aba nga omwana asobola okutambula nga omuzadde. Kankubuulire, ffe abazadde baffe we twakulira, bayinza tuwa ekyokulabirako awo mu Kakomo waliwo omuzeeyi Ford Mmere Ekuza Emisege. Taata wa Kawuma Godfrey. Taata wa Bash. Kawuma. Bash. Abazadde abo bwe yagambanga ekintu, Muzeeyi Ford Mmere Ekuza Emisege ng'akugambye, gwe godi kino toddamu. Kyova olaba nti n'abaana abo bali example Eh, mu balinako we bantu. batuuse kati. Tolaba nti omukulu Masadde ye erosi w'ekyalo? Eh. Ne baana abalala bali mu aso gye bali tebayisiddwa nga bwe wali. Kubanga naye bano Omukono abaana gwabakwata gwali. Bano ba Jaden. Naye ojja kusanga kati ate Kawuma gwazadde ye Jaden. Abo ba Jaden be mukuzizza temugenda kubasobola. Ffe tubagamba temugenda kusobola ba Jaden nga mubakuzizza mu nkola ey'okuba nti Jaden, Jaden akoze atya? Rayton wange Jaden, mukutte ntya? Enkoko tezimubojja, egolo tezimulya. Muleke abeereyo haso y'ekyalo agiyitemu, naye amanye nti ensi sikusaga. Si Olaba muniino. Nja kuwa ku kyokulabirako ekyo ekyomulangira kati kya Ssaabasajja Kabaka ng'akyali mulangira. Bamutwala eyo e Sembabule Mawogola n'asomera mu kiraasi zeeyo. Zirimu enfuufu. Amanye omuntu wa wansi wakola ki. By then bali tebasigamu busa. Ai, kumala busa oba busa, naye nga babumutuma. Naye n'abuleeta. Naye n'abuleeta amanye. Naye gwe Jaden kwata engati engalo, atambula bwati, talinnyako mu ttaka. Kakati abaana abo bwe bakula nga bakulidde mu mbeera eyo, bwe buzibu obwo. Naye tusaasira nnyo abazadde b'omwana oyo, kuba kyadde kikangabwa kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. N'eri essomero lya Setaayo, omanyi lya musajja wa Kabaka Owekitiibwa Muyingo, Muyingo. Minisita w'ebyenjigiriza. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Wadde tetusaasira beetuze, naye omwana ono tumanya bumanya nti embeera eyo ey'abazadde okuba nti ye amanyi taata olina okumpa kino. Baaba. Katikiro atugamba lunye, twakyogerako ne wano ngaffe Mmengo, abaana tetubakolerera. Tubalambike Wabula bulungi. tubakole ki? Tuba Abaana tubakuze mu mbeera tokolerera mwana. Wabulamu. Bino bya mwana. Kwegamba Omwana wabula kiringa ne wali mutegeke. Bobi Wine bwagamba nti Tokwata kyennyanja kiwa muntu, abula muwa eddobo. Kati omwana mukuze, mulambike bulungi, omutegeke. Tomutegekera. Ate omutegekera, abula mutegeke. Mutegeke. Mu maaso eno kijja kukuuma ekitiibwa kyo n'obutasaana bwa famire, kuba kati abaana bafuuse Abaana bafuuse, abaana bali mu masomero ago ga first class schools.